Tubaniriza ko muna balaiba Mtindo TV yenze Mtindo the writer Mpitaru liko general nobody yedi myati on risky program bajita Mtindo Express wetutunulira ensonga ezenjawulo nadala mu entertainment industry yeggwanga Uganda olunako olwalero nine kipya kyembaletedde nino omwana ayiribe endongo ngenjogero okuyiribe endongo musolo kitegeera agenda kwogera amanya abe yanjulire atubulire endongo agisanze ati atubulire kachikainawo oboli awo mwabali mujja tugamba naayita taayite nayenze kyemanyi ku music gwe nawuliddeko ayinza okuyita katusabe omwana ono asobola okubeera nga wabuuza kusooka buze ku live Mtindo TV abalabi ba Mtindo TV mbalamusaako gyonna gye mukwasizaako engalo ate n'okweyongera okuwagira music ekyo nakyo tukibeebazaamu amanya nze Risky King C Uganda Risky King K Risky King C Uganda Risky King C lwaki Risky why oli muntu ayagala otekinga nnyo Risky amanya amatuufu gwani amanya amatuufu yenze Kaye Lawrence bakayimpozi babeddira ki babeddira mamba endongo gimaze mu bbanga ki ndongo maze ndowooza emyezi nga mukaaga ennyimba mmeka nyimba bbiri okyali muto mu industry okyali muto jja kuba olimba olina kinaki soko olimba buno obudde oluliwo ninawo lwe best ninawo n'olulala luyita Miss You Miss You wasooka luliwa nasooka best era oba oluwulire era ddwe luli best ani olina kuwandiikira music oba gwe yeewandiikira best nonze songwriter waazo producer yaani producer bamuyita Abebits aliriddawa ali ku Stella wawona ku Stella twongereko ku ddoboozi ali ku Stella wawona ng'oyise ekibuye Abebits big up Risky King C Uganda akutumiddeko nnyo kakati endongo eno ogaye emyezi emeka myezi mukaaga gy'omaze mu ndongo ye Uganda kati naawe ow'emyezi omukaaga tukubuuza kale kusomoozebwa kikosanze mu ndongo ye Uganda gwe ng'omuntu okusomoozebwa kwensanze sinabafuna nnyo kw'amaanyi sinafuna nnyo kinsomooza ky'amaanyi naye nga sofa kwegyo emyezi gye waakamala mu muziki waliwo by'ofunyemu by'ogamba nti kino nfunyemu nakubako ekivulu kimu kyokka bwe kiti mu myezi mukaaga n'okuba ekivulu osize n'abamazeewo emyaka 3 nakikubako awo Lubumba era ogendako ku YouTube yange n'osaakingako era oba okiraba kakati buli muyimbi yenna yenna abaako n'omuyimbi gwagamba nti ono gwe neegomba oba no yeyansikiriza kyo kyakusikiriza oyingira endongo bayiba kyansikiriza oyingira endongo just know nze nali njala nnyo music ate nendabayoko ne ku bayimbi abamu nga ye we mulaba mumatira muyimbi ki akulaba so otunula akulaba omuyimbi nga we mulaba mumatira kakolabo kajiraawo n'osabula muyimbi ki just know bamuyita King Saha obudde buno ali ku 100 songs of Revolution King Saha omwana wuno bo omugattako nga tukisabula King Saha waliwo omulala ayinza kubeera Grenade official ngaye wasabula nkuloga n'okuba akajja omwana wuno tugire tusabe naye oba walogamu naye ng'omulagira ng'alogamu so kitegeeza abayimbi basajja bokaboka we baki omuyimbi omulala omukazi ayinza kubeera Nina Rose Nina ate Nina ali single by the way Nina omwana wuno ndongo amatira gwe kakati ebiseera ebisinga mu music so compare ennyimba zo 5 obudde buno zogamba nti zino ze nnyimba zange 5 ezekyankankubira obudde buno zogamba nti eziriko zino ennyimba eziriko kuliko oluyimba lwa Mario's luyimba ki baluyita Goshito muyitani buli gweyogera tunula akulaba bamuyitani bamuyita Mario's akemba bakayitani Agoshito ngategedde yaya kakati omulala luyimba ninazaniza owulira abavubuka bazaga era otazogera ogenda muvubuka wanjawulo ngenda kwewuunya oluyimba lwoyagala okwogerako ndumanyi bashifula Shifula ozambe terukolera
terunkolera nnyo. Ozambe buchawe panka lero ofunyeyo. Ozambe ofunyeyo akuzala mutegezo Ozambe yagana aleta tune amanyachi kuba huyo. Amanyachi kuba naye alimba. Tugenda muyisaako emiriro. Ozambe obitegedde disita. Tugenda muyisamu lwakuba yatusooka busoosi. Disita obitegedde omwana agambye wakaterezo Ozambe. Bye oyina akayimba akakomanyi. Akayimba amanyi Ozambe shifulaika. Mutegeze nti mugenda bayisaako eggaali. Bayisaako eggaali. Gina bakuba ekidongo kigenda beera zigona bimasi. Abana be Uganda. Disita yetereze ne shifulawo kubetale toyagala kumanya. Ina mukuba vibe. Yabasokayo buzozi. Yatusokayo buzozi. Ozambe wetereze riskisi yagambye shifula wakoma agenda kuyisaako eggaali. Otuwadde akayimba kali tuongere akayimba kalala. Omuyimbi omulala. Bamuyita Vairota. Vairota kayimba ki? Kusango datinga. Sana Vairota okuva ewave wa Abani mwana. Sango datinga kale. Kusango datinga. Vairota sigenda muyingira musajja. Aha kayimba kalala. Omulala. Omuyimbi oyo era mbadde era ngenda kwogera muyimbi omugwe namaze kuba mumatira nnyo. Saha. Insaha kayimba akasinga okukinkubira. Kakirisa wali buzibu. Ebiseera. Ebiseera ebyo. Ebiseera. Kale omuyimbi omulala. Ezera Nina Rose sijja na kulogera oluyimbo olwo. Nina Rose bannanga. Nina Rose omwana aliye nakufa kwepikira. Soko yimirire musoko ibe. Nina Rose kwemirira musi. Tula. Nina Rose kati wempima pimamu risk kings Nina Rose. Bikola mu amahayira yinza bo mukono nga tewali buzibu. Nina Rose King Saha ne Vairota. Ani gwogambye ayim ne Marios. Ani gwogambye ayimba byatategera. Shifula. Ye this story imba mbozambe shifula. Nesimumanyi. Tumaba vubuka omusajja mumutegeera ngo muyisiza mwegga. Nesimumanyi ndaba mulabe. Naye nga byayimba byayimba oba bibanyumira. Naye gwe tebikolera. Tajja ayimba shifula musanza kirira bana badda kuli bakoze zi challenge memanya wakolayo challenge. Sijja kola challenge. Kubanga shifula. Tete muli. Era sisobola. Oziko waliwo n'omuyimbi awo mulala simutegera bulungi linnya ayimba akayimba. Wenna kwagala nakwimalira kungana akatono kenina musawo kubalirako. Wandaba bize okitegeera oyo doctor eyayimba nasimuka weraba. Bako Dr. Lab Dr. Banyawo. Kati yayimba kati naterera zichaina stress naterera. Abatula aboshe manyi bamutegedde. Chemanyi bamutegedde. Muyimbi oyo sinaba muyingira nnyo naye. Ndongo ye big up ngulira amanyi. Ndongo yesabula. Abavubuka nga bagala Ozambe naye mazemu amanyi. Kati yogedde tebamanyi nnyo. Era bamanyi. Waliwo oluyimba olulanze lwenninza oyogereko abaana nga baluzina baana balukuba. Musajja ali awo. Oluyimba luyinza okubeera nga balukuba. Lwa best risk king C. Musajja gwe njagala oyogereko. Kyokka enkudi tewali tune awo mu nkudi. N'eri puzzle ogenda muyisaamu eggaali. Eri puzzle. Nizika muveeka genda kuvuga motoka nkadde. Mugambe huyo nili puzzle music mwesonyiwe mutulekere. Akole ki? Ani yakamuwandikidde akakayimba. Nili puzzle asooka wandikira oluyimba. Oza noba yabyerubu. Nili puzzle sebo nyonyola abantu. Nili puzzle mugambe. Ave ku kuyimba agenda akole ki? Kuyimba. Agenda avuge muroka zenkadde. Kandi eno sound obako eri kubanga nizo okudda wano sound liri puzzle kweri omwana alikiriya soka olabe liri puzzle ayina ekivulu ate liri puzzle yegwanyiza Irene kati obanga mugobye wa Irene nawe litenti oba bagenda nawe balinayo oba Irene na biki naye kyonna kyekiri Irene sina kyemwogerako naye liri puzzle akola atya gitulekere afuneyo taxi enkadda iribe avuge bitaano wano mu kibuga. Liri puzzle omusabudde ttale. Disita shifula ogambye tewali tune. Amana tugenda bawa tune ekirungi tebatusingako bali mu city. Bali mu city. Oba bakola na mirimu kibambi.
Benza no babe batusuna obusimu abo bashifula. Tebalina kye batugambe era nze nkimugamba sitidde kubanga era talina kyagenda kunkola. Talina kuba talina kyakola. Talina kyakola. Muli mu kigwalina. Bino byawulira si bigambo bya Mutindo TV, bigambo bya muyimbi bamuyita Risky King C Uganda. Risky King C Uganda. Ndowooza mubyewuliriddeko temugamba nti ki mwana mukubi wa ndongo mukubi wa muziki agenda kubeera njagala nakayimba akanyumira best njagala kayimba ka best njagala nkajagala olugatuwamuuko wano egenda teekako ogenda tambula nako tulabe batuweemu abali eyo mufune ekifaananyi akakayisemu mutusonyiwe naffe temututama kayimba akanyumira kayimba kaoma kayimba nakateekamu obwongo bungi soko bulire bantu kayimba kakabesti ako kayimba kabesti kayimba kalungi naddala gwali mukwano nga gwoyagala akyagaanye omuyimbira akayimba kabesti tasigala kyekimu era abaako kyakyuka mubufunze kalungi nnyo mubufunze tukaweereze Nina Rose kamuweereze tali buzibu kakuweereza kamuweereze naffe tugenda kamuweereza n'omulala Sheila Gasumba naye kamuweereza sokole kine Sheila Gasumba ajira abikolera agala nnyo abayaya abo lwakuba simanyi lwaki oba n'abasanga nebenze ku Mutindo TV kyemanyi akiwedde byonna bagenda bbira ku Mutindo TV ogenda bafuna naye simanyi ogenda kuddaliri pazo na disita abakifula kye bagenda kunkola banansanga wa totidde eggaali bana kuyisaamu ggaali sitidde eggaali naye bwe banandaga nti balina eggaali ennene naye ndakola eggaali yange ng'eva Mityana nga ggaali nkambwe njagala nga nejjamu tagikwata mu kibuga wano agala Risky atusabuliremu wano njagala teekako wano atukoonemu wano teekako saundi agalekako saundi bluetooth yo kweri oba teriiko weba kweri gijjeeko namba eno weba kweri gijjeeko ng'enkoze wemeja ga connecting wano saundi ali kiriya asabula musobole okubeera nga mumufuna bulungi kakati nga kyanoonya wano saundi egira saundi ekubakuba wajje weeraba gwe n'endongo yo wajje weeraba maaso okusinziira nze gye neraba naba nga ngenda kuba music mpaka bweru wangi nga Katonda mugulu ngenda kuba music mpaka bweru awadi kyawo awadi era awadi njagala y'abasinga sijja kwemalamu maanyi awadi njagala y'abasinga bagabona omwana boy ayimba love song music ate asengeka ebigambo bye mpulira kugamba omukazi ne w'abaana bye n'omusindikira akayimba ku WhatsApp n'akawuliriza nawulira ka besti tufa akomayo waka waliwo ne miss you miss you kategede akati abatulaba mwena bali ku Mutindo TV sound je mbadde njagala eganye naye wano kyemanyi tujja tukifuna ekikulu twagala tuwulire ddala atandika okukikuba tugendere wano aya tuwe naye tuwe ku ddoboozi eriwera tugendere awo Risky King C Uganda best nawe happy bands kuma pesa say best nawe ondesema sikati agakati mukubitonya Nina Rose bakakuweereza kibuyaga kunta bibi nawe amasago malungi gutunula bulungi golabika bulungi gwe nalulungi yesebo nze nkwekute omutima ngukuwadde bibi ng'oludde eyo gyogenze Nina Rose nawe Risky nange best nawe best nawe hey bestie you are my first baby you are my last best nawe hey best nawe baby mu budde bw'ekiro kunoonya nga tulo
nga zikulabako nina nze nkwata ku pilo ndoto n'ebiloto nze binkanga nga kunoonya risk nga zikulabako ndoto n'ebiloto ebintiisa nga manyi bakututteko baby nkwekute omutima ngukuwadde baby nkwekute nze kwewadde nze nkwekute besti nawe besti nawe besti nawe besti nawe you are my firstie baby you are my lastie besti nawe besti nawe besti nawe besti nawe kale gwe bayita Risky King C Uganda akayimba obo yagala soko obulira abantu social media platforms zino ko basobola okubeera nga bakufunira social media platforms zange YouTube Instagram Vidimenti mitimbagano gyonna egisinga Risky King C abantu bawandiike mu Risky King C Uganda King C Uganda babeere nga bakufuna ku YouTube joli kufuna YouTube kwendi Vidimenti kwendi buli wamu kuto egisinga yonna kwendi ku Google na buli wamu akwagala akanamba kesimu soko kawawe omuntu ayinza okwera ka best ne kamukweya nina Rose waba yagala okunoonya ne King Saha akati ng'enamba wogigaba ne liri pazo musubiro gikubako ne shifulo zambe bakuyise mu egali onampulira bawe namba yesu ogenda oyingira industry music ngo byetegeke subira bingi byonna agamagali agobulabe enamba yange ya Airtel eri 070 86 54 gibadire enamba yange eri 070 86 54 njagala ba business bokka kale kiwedde abantu baagala kumanya abavubuka b'endongo nga temuyisa sikati oyinayo kamama eyo keegaane mu kamera Risky weegaane ka girlfriend sina kamama Risky tunula mu kamera weegaane girlfriend tunudde sina girlfriend just no sina girlfriend Risky bagenda kuchawa todda wanongo nonya wetonde newe banchawa sina girlfriend ero yasubira nti abadde girlfriend wange alimba labika mbadde musibe katambala ku maaso sina girlfriend yeah kale toyina girlfriend toyinayo kale crush mu bayimbi obeera nina Rose na wayogedde nina Rose ne Shira Gashumba crush toyinayo crush go gati bana katono mpati sarabu kino kirya boyiro toyinayo go gama nti ono sinza balimba teri kujjako nina Rose na Shira Gashumba boye babinkolera Shira Gashumba namusobola just no teri kitasoboka nene sibye nnyo ku nina Rose olabika nina Rose fani wange mumatira nnyo music we mugoberera mwagala nnyo obubaga nina Rose abufunye tujja kubeera tumutuusako kakati kana kayimba ketuwidde kawadde kayimba ka besti kyemanyi omukulu abawadde mumuwulidde mukitegedde awa kayimba akala bakayitaani miss you bakayita miss you keeko kenyini jatuwamuko tuwemu Risky King C abipansi ku mapesa kasito tuwa ku sound eddoboozi awo nga lirikiriya I miss you baby I love you chibunomu nze wambunomu nkwagala omu wankuba omu kangende nkole nze nkole baby nze nkuweereze gwokalya kuteenya akasente ondese mchangala ewatali natala ondese nze mujungu ndi wakulya nfuufu baby tewazalibwa gwe watondebwa tewazalibwa gwe watondebwa I miss you, baby. I love you. Sabula. I miss you, baby. I need you. I miss you, Nina Rose. baby. I love you. Neshira Gashumba. I miss you, baby. I need you. Sabula, yo. Oyine wakubira amarapu wao. Denga abannange. Tunamuona.
Short time. Sabula, yeah. Holinga kasana. Izeke kweka. Nguli wa mukaka. Ne muziki za kaka. Oli malaika. Obadde wange tonalabika. Ikankutwaleke wange waka. Ewaka. Sabula, njagala nkutwale ku Smart Beach. Omulungi wange nkugulire fishi. Osonge nsasule oyoje ndete njagala nkuwe nze male nkuweeke abayaye balumwe bazimbe emitima gyabike nga nkuweese. I miss you, baby, I love you. I miss you, baby, I need you. I miss you, baby, I love you. I miss you, baby, I need you. Yeah. Eka bakaita na kayimbako? Kayimbako bakaita miss you. Kati gwatayina gwo yagala kiche kikusikirizo yimba ku mukwano bannange. Kwano nagulina ne benali negayirira. Namala nenda banga mmala biseera. Ne mwesonyiwa. Waliko mukwano ne bakuchawa. Just no banchawa koko. Awo wandi mukubye oti. Ex wangaiza n'okuba yampita bro. Ati ex akulaba agamba banzireyo. Just no abandabye. Akimanyi wewe yambali. Swaza sitani ogere linya lya ex. Ex sijja kumwogera. Swaza sitani ogere linya lya ex nkutye. Ex sisobola kumwogera. Nawe ba ex nga batuyisa bubi muyise mweganze banati. No. Shegeza ex okyama. Sagala mulabisa ex. Atenga yeye akulekawo na akulabisa. Tete yandabisa nnyo. Kyansigala nganze muri. Kisha kyakuchaya. Just yalowooza nti abayimbi tuli benzi. Naye kati kotandisa industry music ogenda kubeera muvubuka mwenzi. Boyina kiviramu awo n'agamba okulinda okumenya omutima ng'ofuse serebu. Kankite kati nga tonnabafuuka serebu. Naye yalimba abayimbi nga simanyi teyali ayinza oba teyalimba obanga yalimba nga temutudde otuula osobola buladi wange osobola okutuula si buli muyimbi abikola ebyo ebyokumenya bannaawe emitima. Kakati waliwo ekigenda maaso mu ggwanga. Mutindo TV, the best online TV.